ati eno otaji sharinga ogenda kuba gwa muntu akyasinziza omutima omubi mweno revolution nkiddamu otaji sharinga eno ogenda kuba gwa muntu akyasinziza omutima omubi mweno revolution ogenda kuba toyagaliza ng'oyina buli kimu kakati olunaku olwaleero njagala nsooke nkutunuzeeko mu future ya revolution eno nkiddamu olunaku olwaleero njagala nkutunuzeeko ku present ne future ya revolution eno nakugamba tuli mu police yemu era olutalo lwaffe lwanirira democracy na human rights nkiddamu njagala nkusomeseeko ku lunaku olwaleero ku future nga tuli mu 100 videos of a revolution eno yakusatu njagala nkulage ku present ne future yeno revolution weyina okufaanagana tugenze mu ggwanga erya South Sudan. Ladies and gentlemen, Salva Kiir amaze okubowinga down n'asayininga agreement eya transition nabadde mbasomesa ekintu kye bayita transitional dialogue ne transactional dialogue ziri bbiri okigira oba ekintu kye bayita transition dialogue ne negotiated dialogue oba dialogue ne negotiated return nga byonna mbadde mbikusomesa wano kati njagala nkikulage wekifaanana. Ono bamuyita Riek Machar omwaka gwa 2026 omwami ono wano wetuli wano. Riek Machar yali mu exile. Kiki ekyamuviira kugenda mu exile guno mwaka gwa 2026 wetuli wano eno mu Uganda nkiddamu mu Uganda tuli ku eno stage eno enyirinyini wetuli. The revolutionary leader is in exile. Esawa eno however ayina lolo gyali mu kuzanya Riek Machar ne bano Salva Kiir yali alowooza nti amututte mu exile. His Excellency Kyagulanyi byakola byennyini Riek Machar byakola Salva Kiir gwe munnayuganda totya tugenda mu New Uganda nkiddamu tugenda mu New Uganda kubanga eno revolution inakugamba tesoose mu Uganda ate nga nnene nnyo n'okusinga wetukola ki wetulowooza future ya Uganda eririddawa wano wetuli wano wegenda tugambye tubeesinga ku South Sudan. Lwaki mugamba South Sudan? The same policy, the same agendas and the same players. Wetubanga tubesinze ku the capitalist side of the revolution. Wetubanga tubesinze. However, enjawulo eriwo nnyo katono nnyo etya nti Sudan bakwatako ku mmundu Riek Machar ne Salva Kiir ne bagenda ne beekola ki ne beerumba. Wabula essaawa eno mu Uganda eya leero wetuli wano mu mwaka wa 2016 Riek Machar ngamaze okufuna independence yaabwe yasindiikirizibwa okugenda mu exile. We yatuuka mu exile kiki yamukola yamuteekako ekintu kye bayita foreign policy. Woba otunudde wano ekugamba due to international pressure, I repeat international pressure eno bagiyita infinity class nkiddamu nabagamba eno batuyita faba infinity class ever challenged but never equaled. Era nabagamba nti no one will ever do it like we do it. Eno ye video eya revolution yonna egenda kusamalizingira revolution ekulage wetugenda mu revolution. Kugambye ono Riek Machar eno stage kwali uko yali mu 2016 wetuli olunaku olwaleero. Kiki kye yagenda okukola eweeru yasindiikiriza international players nereeta ba foreign actors okwali America ng'olunaku olwaleero sanctions ezikubiddwa Salva Kiir ne government ye ebadde United States of America yezimukubye. Okitegera ekintu ekyo currency ya South Sudan olunaku olwaleero nakugambye kati tuyingidde emitwalo giri 15 for $1 tuyingidde emitwalo gya pound 15 for $1 just like this. Ekyo ekintu bakiyita batya economic crash nga ne Uganda weekoze eki weeyolekedde wabula nga these were the foreign forces ezibeera muki ezibeerawo zeziteekawo operation kyekino kye nakugamba nti gwe munnansi kiki olina okumanya kyolina okumanya nti foreign policy determines change oba determines the domestic policy. Gwe tosobola ku influencinga change but you can decide who to go with. The influencing and the determining factor in a revolution, it is always the foreign policy. Kakati wetwogerera Riek Machar amaze okuteeka Salva Kiir mu submission era nga date erondeddwa yanaku z'omwezi 22 omwezi gwa December omwaka gwa 2026 bagenda kuyingira kalulu. Wetwogerera Salva Kiir agenze mu submission ya Riek Machar. Terms and conditions ezateesebwako zeze nyini Riek Machar ze yateekawo mu mwaka gwa 2018 ng'amaze okugenda n'amugamba nti gwe nze okuddamu okukola ebintu byo ssebo mukulu tugenda kubeera ku terms eno neeno n'azimuterawo era zina amendments ze bakoze ze za 2018
amendments akabinja akalondeddwa bakayita batya NTL the National Transition NTCS National Transition Committee erondeddwa kakati mu Uganda okyenna bagamba nti parliament ya Uganda eyo tesobola kututeeseza change tesobola balina creating ka independent body nga kaliko interreligious council the elders forum the political players then the neutral party oba the neutral arbiter gobaitani the United Nations ekintu kino bwe kiro kibadde mu ggwanga erya South Sudan olunaku olwaleero nga Riek Machar mu December tugenda mu kalulu kanvo kwange naye nga constitutional zino bazise transitional reforms ezakodwa. This is not the constitution, these were the transitional reforms. Transitional reforms zino ba transitional constitution enetya ba draftinze ya mateeka ge bagenda okugoberera mu kalulu naye nga ani champion waago ye United Nations. Erange saa weno Riek Machar abadde under the protection of the United Nations okufali yava mu exile na kugamba nti president waffe wabadda wane na ino okudda ne bakomando okuva mu United Nations kubanga SFC tetusobola kujikkiriza era na kugamba nti sengola ba SFC ngeri ku presidential guard ngemutaddeko omanya ekyo kintu bakita negotiated return wabula ino okubeerawo muki ayina okubeerawo under United Nations nga Riek Machar wakoze ki wabadde era nga Salva Kiir endagana mazo gisayininga. Zino reforms ze zitutwala wali zino siza parliament yet in South Sudan balina parliament katulwaki tezise mu parliament atenga wano mu Uganda batulaga zina kubeera iPod. Open your eyes and see. Na kugamba bampita Dr. Shama kabaka wa foreign affairs every politician is nightmare na kugamba wano civics wano nakanja pikusomesa paka mu Uganda oyagala batoyagala tujja kugenda tojja bitegera kumpaka kakati eno ye president wetuli wano wetolekera ono yagenze kumutinkulira mbeera bweru kumuseketerera wamalo kumuseketerera economy egenda kutaka nga tuyita mu ki advisory sanctions zibatukubyezo nga tugenda mu travel ban zibatukubye nga bagenda tugenda mu kutugoba mu trade organizations nga tugenda ku aid card nga batujjeko loans kitegeeza ki tukirira South Sudan weyo olunaku olwaleero wetugenda na kugamba ono bamuyita mu capitalist tozanyisa ngo mu capitalist. Sudan teina constitution gyegenze wabula ba draftinzewo ekiwandiiko nga kiyita National Transitional Committee gye bakoze eki gye balonze kati ekyo kiwandiiko kye bagenda okugoberera senga Salva Kiir akeera kumacha n'agenda against kino ekiwandiiko kitegeeza Salva Kiir agenda kukola ki agenda kukubwa kubanga champion waakyo yabaddaani United Nations netujjukire side ki eri mu ggwanga erya South Sudan bagiyita the capitalist side nga ekulwa United States of America. Tusobola okudda mu reports zibatuwadde ku Uganda ani abadde atinkula embeerewa mu ggwanga erya South Sudan ani abadde azituwa si America. So kakati nakugagwe mu Uganda todda okweteekako pressure ebintu bitambulanga we twabibala temugezaako kupakuka niyo bateekamu kakati simanyi kakati national please mukakane relax kitegedde relax nakugamba bampita Dr. Shama muzino police and kabaka nkiddamu bampita Dr. Shama kabaka wa foreign affairs just watch this nakugamba wano wetuli wetugenda we wano nkiddamu wano wetuli president wa fetaliwo ali mu exile Riek Machar yakituukako mu mwaka gwa 2016 kyamutuukako kakati 2026 Riek Machar amaze okuteeka Salva Kiir mu submission n'amusayiningisa ekiwandiiko nga champion waakyo ye United Nations kakati saagala oddemu kulimbibwanga kugamba nti parliament eyo esobola okututeeseza transition ezituleadinga ku New Uganda tesobola ebeetuza musenga vuddemu ngaddemu kubanga mu parliament nakugamba ono omwami akozesa numerical strength wabula transition gye tulina okufuna eyina kubeera championed by the United Nations that is the international community. Kino kye nakugamba mu Uganda wenna if you are not in infinity class which class are you kiddamu obanga toli wano mu infinity class osomera wa kubanga fe tulina revolution entuufu kakati kutunuzaako mu future ya revolution kiddamu kutunuzaako mu future ya revolution omwami ono wano kola mu background yange ebizibu byali mu bakutinkuulira bitutwala wa due to international pressure ye yajjako Daniel Arap Moi ow'eggwanga erya Kenya ye yasuula Jerry Rawlings ow'eggwanga erya Ghana ye yasuula Edgar Lungu ow'eggwanga erya Zambia. So we are getting there to a new Uganda kiddamu slowly by slowly
Let us meet in the next video. Respect.